Chiba chigambo cha buvunanyizibwa nnyo kyobo sazewo mukwano gwange nokola okusobola okubanga otugoberera olutimbe lubeera lwa KSO olutimbe olwa Vibe alwokiririza muno ogamba katutambule fenna okusobola okubanga tukutuusa eyo gye gabadde ngamba mukwano gwange amawulire g'eddunia naye nga mugamba mutya nkutwala n'obudde buno mu Rwanda lwe Gaza okubanga nkutunuuliza natembeera ebaddeyo tolaba nti omusajja omuyudaaya w'amaanyi tolaba ng'omusajja omuisirayeri ayongedde okubanga afuntula abasajja ba Hamas naye njagala osooka otegeereyo ekintu ekirala kimu nti omusajja amanyiddwa nga Omuhamas awutudde abasajja ab'eggwanga lya Isirayiri olunaku olwaleero ngambye bwe nti omuyudaaya amaanyi galina mangi era ayongedde okubanga bw'ati asotta busosa abasajja ba Hamas naye munnange omunafu bw'atuuka okubanga naye akukwata walabira ddala nti awo akukwatawo n'anyweza otuuka okuwuluma n'oyita ne bajjajja be abali emagombe munnange omunafu oyo asobola okubanga anywereza ddala bw'akuluma n'awakulumye wonna n'awulira ng'otandise okupapala anywereza ddala n'aluma bwe kata nga amannyo tegata kaakati kankutwala otegeere omusajja Omuhamas engeri bw'asobodde okubanga lwaki lyaddoomera ebiwayo eby'enjawulo ebimulwanira entalo ne biryoka bituuse ekyajja bwe ekyannamaddala ku majja g'eggwanga mukwano gwange erya Isirayiri ngambye nti amajja ag'ebuyudaaya bagatuusizza ku kyambika ekyamaanyi olunaku olwaliro kubanga naawe rabayo abasajja batulaga basobodde okuinflictinga heavy losses on Israeli forces mbitundu ebye Gaza wakati mu kwongera okubanga balaga nti nabo si mmere kulya era nti omusajja omuyudaaya beetaaga okubanga bamulabako ng'afeesiza ddala myezi mwenda kasookedde operational akusa fladi ebeerawo bano abadde bakyagezaako okubanga bakola ebikwekweto to fend off Israeli occupation forces ziri mu kugezaako okubanga zikuba n'okwonoona n'okwagala okusaanyizaawo ddala buli kafo konna akakyayimiridde mu Rwanda lw'e Gaza kati ebikwekweto ebikoleddwa olunaku olw'essande njagala nkutegeeze abahamas baluubiridde okwongera okusindika message eri abayudaaya ne bwe munaakola kite mugenda kutujja ku mulamwa ne bwe munaabanga mukoze ekye tetugenda kubanga tupondoka basajja mmwe atugenda bayisaamu eggaali mujja tuuka okubanga muyita ababazaala olwale kasamu brigades mukwano gwange ne bavaayo kino kibinja ky'abakambwe ba Hamas ne batuuka okubanga bakikoze olwaleero bwe batuuse okubanga bakuba markava for tanka eyo tanka ya musajja muyudaaya ekubiddwa olwo nno nga beeyambisa aliyasini 105 charge nkuga gambye olwo ne balumba Baghdad Street n'ekitundu kye bayita Alishujaiya bye bitundu omusajja ono Walkasamu Brigades byasobodde okubanga alumbaganiramu amajje g'omusajja omuyudaaya tugambye Isirayiri ng'amajje gaabwe g'amaanyi gongera okusotya nga gayingirira munnange amatwale g'omusajja Omuhamas amasi bwetyo bwekikoze amasi bwati bwe kikoze naye lyokeba kubawo ebinyunga eyiyambisa ekikompera ekya aliyasin 105 eyo tanka marukava ne babeera nga bagikakanyiza wansi bwe tumaze okulaba ate mukwano gwange ekibaddaawo Alkasamu Brigades ne baluka bakuba marukava tanka endala ne batta ku makwekyo ne bakuba amadi personnel carrier eri y'eggwanga lya Isirayiri nga beeyambisa aliyasin 105 kyekikompera eyo n'endala tanka wamu neno amadi personnel ya omusajja wa Alkasamu Brigade abikubidde mu kitundu kye bayita Tel Ali Sultani kino kyojja kulaba nga kiri ku nkengezi z'ogutundu ogumanyiddwa nga Rafa eri maserengeta ag'oluwananda olw'e Gaza kati njagala nkutegeeze tebikomyawo abasajja bano abamanyiddwa nga Bahamas balinga nga ababadde ku mwoleso ogw'okwagala okuswaza tanka z'abasajja anti bakubye ate endala ey'okusatu markava foot tanka bagikubidde mukwano gwange mu matwale bwe gatyo nno agaliko kugamba agalinanyo omuzikiti gwe bayita Abdullah bin Umar Masjidi waliwo omuzikiti baguyita Abdullah bin Umar Masjidi mu matwale gana ag'e Gaza eyo tanka endala beeyambisizza Shahwaz explosive device ne batuuka okubanga babala tanka y'omusajja amanyiddwa nga Bibi Netanyahu simultaneously kankubuulire abasajja ba Islamic Jihad wali mbadde nkulaga Alkasamu Brigade kati labate Islamic Jihad nayo kyekoze eyo nayo kanjikutegeeze nga mazo kutegeeza mukwano nti mwali musaddaati wali waliri ennamugongo yitangayo n'omugezaako okubanga bw'oti omusindira ennakuyo mutegeeze ebikulemye kale jjo asobole okubanga akola kyasinga okubanga ategera kankubuulire nti n'okusaba Mukama Katonda waliwo formula kaakati formula gw'osobola okubanga tozitegedde waliwo kodi z'otojja kwanguira kutegeera kale wala yebuuza nti Kalule ekitungo kisusizza nnyo waliwo kodi mu kusaba ewezi
ziri wezirimu kusaba kodi wezirimu kusaba atika nkubuze gwe mukwano gwange swahaba kintwabani isa karudo bwabera bubeza uli mu byoko nawe kansabe katonda awulira fine naye ati watyaka lule na gamba kanfune uzu nsaliyo sunna ndio kensabe twenkanankana katulabe kibaita kodi wama kyenkugamba wuliriza kyali wange ebizibu ebituyinga obuzito bingi buli omwayi na bibye kauleni na zahama zange nange binkwata nawe goma nye bibyo waliwo kumwata kyebaka waliwo atata kyatunula waliwo kugamba tuba n'ebizibu bingi naye byonna atugambye nti ugeza kokogira ne muwali musaddati mirimu gye gitabangusa maka gatabanguse mu mirigo inamwe bikutambula banedda akikola atya uwandike namba y'esimu omukubire muwali musaddati akubulire bwakikola ne bwobera ng'oli wabweru wagwanga gwe mukubire mugenda kole enteekateeka bamuyita muwali musaddati namugongo enamba z'esimu zizo jja kubanga mukwano gwange mufuna bulungi obulamu busobole okudda mu nteeko nze nkutambuzanga bulijjo mmala okubanga nkuza mu basajja bakolo abamanyiddwa nga aba Hamas ne kibakoze omusajja munnange otegedde Islamic Jihad kyekoze abanonno beegatiddwako Al-Kudus Brigade ne balyoka batuuka okusindirira mukwano gwange ebikompola awabadde amagye ag'eggwanga lya Israeli wamu n'ebyokulwanyisa by'omusajja omujudaaya babadde basobodde okweyambisa mu motaze ne balyoka bikubirira mu kitundu kya Al-Shujaiya bwe tugenze ku mukwano mu kitundu eky'obugwanjuba obwerafa Al-Kudus Brigades be bavuddeyo ne batondawo fierce confrontation with Israeli troops okwo kubakubagana okwannamaddala abasajja basobodde okweyambisa anti-ama wamu n'okweyambisa ebyokulwanyisa ebyannamaddala ne batajetinga amagye ag'eggwanga lya Israeli agabadde stationed at and around Rafah crossing wabaddewo abasajja omwana n'alyoka atuuka okubanga bw'ati abatunuzaamu ekikompola kiri kye bayita kiruva okwaya kaakati bino bisooka biteeka ebbali nkubuulire ali akusa matters brigades babombinze mukwano gwange Israeli amadi vehicle concentration olunga beeyambisa nate motors okuba amagye gano mu kitundu kye bayita netizarim okisanga mu maserengeta ag'obugwanjuba obwa Gaza eno gye batagetingidde amagye agaggonga erya Israeli nga beeyambisa a barrage of 105mm rockets and heavy motors ekigoberedde mukwano gwange yebadde ensi etaano kubaddeko okuba okwannamaddala tetukomya waliwo ekibinja ekirala Abu Ali Mustafa Brigades nawo kibinja ky'abalwanyi ba Hamas abo nno basobodde okubombandinga entrenched Israeli forces olunga beeyambisa ebikompuli bya 60mm ebitundu by'Shujaiya ne batuuka okubanga babirabye nako kale n'embeera bwetu bwekyayongedde okubanga etambula bagenda okukola omulimu ogwo abasajja ba Hamas n'omusajja omuyudaaya nga tabali bulungi abasajja abaisraeli babadde nabo nga tebabali bulungi nga bagezaako okweyambisa amaanyi gaabwe ge beesiga ennyaago mu bbanga awo ne balyoka batuusa akazito ku magye ag'eggwanga ku magye aga ba Hamas mu bitundu gamba nga ebya Khan Yunus n'ebitundu mukwano gwange ebiri mu mambuka g'oluwananda lw'e Gaza olabi kale bw'otambudde nange ng'atagenderedde nkweyanziza nnyo kubanga okikoze mukama katonda ayongere okukuuma.